Yesu ke tugenda maaso tandika butandisi mu bufunze. Kaakati mu kaseera kano nga tandika wali omwana muwala yali agenda maaso n'okuba ng'afuna ekyokulya. Atuddeko erudda ali ku ssala. Agenda maaso n'essala ekyali ntandikwa firimu mu bufunze. Naye aba akyalya abadde akyasindikiriza essala. Agenda okuwulira tatudde yekka, kumbe ali mu kulya ssala, waliwo ali ku ssala. Ssala kirino Saala ng'atandika omuyita erinnya Saala. Saala Saala ng'atunula bulala. Mwana muwala kyali kirooto najja akibuukamu. Kirooto nnabaki abasinga baloota birooto bya ssanyu, naye okuloota omuntu gw'omanyi ng'ali ettosi kitegeeza ki? Abaami n'abakyala. Ekyatandika okuva mu Elsinaje Films, VJM producer Nabayigo Sharifa na Kato Blessing editor, nga tukutusaako Evil Weed ye firimu etandika na Kato Blessing Nabayigo Sharifa. Twikirize Ashirafu Kagwa Obedi Namukwaye Aisha na Kiganda Melissa. Etandika butandisi egenda maaso, era nga twagala tube nga tumanya kiki ekiddako. Ekirooto kino kitegeeza ki? Ye lwaki yakiroota? Naye okusookera ddala waliwo yali ayonka sada, tali yekka. Abali yonka and advocates. Naye enjaga kawowo kereeta nayo kalinga kampunu. Enjaga wagitaddemu omukojo ogw'empunu, nagano okwanika oba okwanula enjaga embisi teyakaze kyogamba. Saa bintu ebyo enjaga ensomba amalusu, nze nampulira ensomba amalusu, empulira ebibuno bintwakala, saagala saa bintu byanjaga etagize. Naye enjaga abadde nnungi awo webemala. Njagala ebeere mu pure form, saa bino bintu byakuyiiya buyiiya eba eteredde egenda. Saagala bintu byakumpa njaga neetateredde negendereza. Kaakati bano bo enjaga bakeera nkeere, baginywa ekyenkya ne baginywa ekyemisana, era kwe bafunira otulo. Kaakati munaye ziba teziri busa, ne zijja zireeta omwana ow'obuwala ajja atambula kawolawola, akutte ekidomola, kabonero akalaga nti adda ku luzzi. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso. Ono gwe bayita Nakintu Christian Original Names. Owaaye gwe Nalulungi kati mugamba ki? Kiki muneeyisaayisa? Kaleere naawe tubadde awo tukulaba ku kyalo kuno otambula oddeeri ne tugaa naye kaakati watya? Kwagala tukuyiyizeeyo omusajja okuze. Akuze lwakuba tannakimanya naye yakuze. Kati nga babuuza kati mwena nga ye munywa enjaga awo, ani ayinza okumanya akuze n'atakuze? Twagala tukufunireyo omusajja gwe tomulengera ono omusajja musajja kyoyo naye yenna atannaba kwezuula, atamanyi gy'alaga, atamanyi gy'adda. Gwiva mu bintu by'omuzannyo, twagala tukuyambe. Kati nga bagamu abalabika okuba ni musibirira njaga gye mulya gye mukola mutya nga namwe muyogera byakufumbirwa, mwegendereze. Nga mugana naawe toleeta mbwayo. Tukuyiyiza oli awo ekigere kikulinga kyabaasiraana, mbu ekigere kituulanga lubyatata. Kati so batandise omugirayo enjala. Kati eruddaala omusajja mukulu ajja n'ejjambiya. Twala eri ono n'emmere y'enkoko, omugere gwonna gwakugaziwa gutyo otambula opyatata. Muzeeyi agenda okujja abavubuka bali ku mwana w'abandi bavuma. Sirikako muzeeyi wuyo. Muzeeyi ogamba tya muzeeyi Kyankonge? Mwe mukeera kuvuma bantu ate tunnamuvuma. Oli munnaffe tumumanyi ku kyalo bw'olina omubuulirira. Tetulina mpisa mbi ffe. N'amugamba nti omwala mubadde mumugamba kyoyo. Kaakati ono muwala w'ono, omwala gwe bakedde okukyomera muwala w'ono. Kati muzeeyi abamanyi bano bakeera kunywa njaga, kyokka babadde bayimiriza muwala we, bamugamba ki? Tetulina kye tumugambye. Muzeeyi ali muntu amu alina kyomugambye? Sirina ate tumugamba kina obulaba ali awo kyakola sajja. Temuyina magezi, mitwe mikalu, mukeera kuzannyira ku baana b'abantu.
n'obitunuulira mwe mukeera bukeezi temulina wadde future mutadde wano enjaga yammwe abantu bonna ku kyalo baboogerako olwekigwe tugenda baboogerako mukeera kunywanjaga temutegeera bivubuka kutusala busazi n'obitunuulira n'amaaso muzeeyi totema ate awo oba oyiseewo muzeeyi totematema gwozaala nze mbatema wadde si nze mbazaala n'obitunuulira kale biri wano bitudde ku biswa kabulangane mu lumwe enkuyege mwakafulumbe stupid bogus namscad baboon look at them awo mutuuyana mbu bali mu kutuuyana kunywa bunywenjaga gwe muzeeyi zaijambiya toli muninja zaijambiya nze njabba tema mwinziramu naye mbalaba akamanyira ako kemwolesa bitunuulira n'amaaso ne gakuluma stupid naye gwe lumu ndikwatira omuntu gwe ku mwana w'omuntu ate munywa enjaga yammwe mulowooza ebikolwa ebyokukwata abakazi ngezanga ne mbasanga ku wange twala eri labaga amagulu mbuga mulinga golo za ragibi ne biseka like a father like a daughter enjaga ye bana amalusu nedda ne mukati wamma koleza stiiki yaffe koleza esigadde tugende tube bali mu kunywa njaga yetukirize Ashraf original names kagwa obedi tukyali ku ntandikwa egenda maaso kaakati tudde eno waliwo agamba alina ekyama kye yasirikira abaana bano abakuzizza nga waliwo ekyama kyasirikidde n'abagamba abaana bange kitammwe yankwata bukwasi wangi ye kitammwe teyankwana ng'abasajja abalala bakwana abakazi kati n'omala n'omufumbirwa nti munnange edda omusajja bwakwata kitegeeza kukwagala n'oba tomwagala bakukaka omufumbirwe kale kitegeeza mama tuli baana bakibi nedda omusajja bwakwata omwana gwakuzaalamu tafuuka wa kibi n'amugamba era kitammwe we yafiira twali twagalana munnange omusajja bwakwata munnange abamu abakazi bayiga okwagala abasajja abo era ebbanga gye lyagendanga lyetooloola natandika okwagala kitammwe n'ebyokuba nti yankwata nembeera biraki birige wankola bubi kibirige wankola bubi kibi maama sirika kyagala kwogera mboozi eyo munnange ebyobufumbo bizibu mutulaba kubeera mu maka laavu yatandikira mu leepu kitammwe yali leepa lepisiti naye tekitegeeza nti sibaagala era maama n'akuutira abaana balekerawo okutambula ekiro kubanga omulembe ogwabwe si gwe gwakati ewaabwe baabakwatanga naye ennaku zino omusajja kwata n'otamanya gyakutte abasajja bedda bwe yakuleepinga n'akufunza mu bitooke oba mu kisubi ekibirige tokaaba maama ajjukira omukwano gwa kibirige wadde gwalimu form of rape gwalimu okuleepinga yali atandise omwagala kibi waffe maama tokaabye ojja tuleetera ennaku tokaaba maama sirika oli muntu mukulu sijja kaaba naye kibirige wandeka bubi kibi yagamba tajja kaaba naye kibirige yamuleka kyamuleka wala tukyatandika butandisi zigenda maaso okuva mu Miss Production natenga bulijjo oli ku VJM official our only YouTube channel. Don't forget to subscribe, share and comment. Kakali mukaseera kano taata okuva ku luzza gy'abuulirira muwala we n'amugamba olina okwegendereza ebyo by'otandika okutambula ng'oyandaala ku kyala abavubuka bajja kutuusaako obulabe nze sigenda kubeerayo saagala ogende maaso na kunswaza kakati nno mu basingle mother ono yali single father muwala we yamulabirira era n'okumubuulirira kyakola tayagala mwana ono akola ensobi enaabaviirako obuzibu tugenda maaso ne sineema njagala weetegereze tuutuno kati bava ku mugga taata yajja n'ekisiki kati ng'amugamba kulikayo taata ng'amugamba naye gwe okooye kati mbu tugambe ofa kati njagala ogenda oleeta amafuta ng'obudde tebunnaziba abawala ennaku zino babatuma misana abawala bw'obatuma akawungeezi ayinza ofunira eyo obuzibu naagala okozesa obwangu dde kuba tugenda kulya bijanjaalo ekyeggulu obiteekeko taata ne muwala we kati omwana ng'akwata ekkubo
agenda abenga aleeta amafuta kitaawe gamutumye. Ebintu ebigenda maaso buli maka tugalengera engeri gye geeyisaamu ey'enjawulo. Efirimu yaffe egenda maaso ate nga tukyatandika butandisi. Nagambye eva mu Movies Production ate nga bulijjo. Katukwate kubo ne tudda erudda. Abaana abazaalibwa mu mukwate bali wano nabo tekibajjaako right yaabwe kubankweganga banyumirwa obulamu obwensi. Babakwata bukwasi maama waabwe. Kati bali mu kakwekule ono Nakato Blessing ali ne muganda we Nakiganda Melissa original names. Bali wano banyumirwa mpola. Njagala olabe. Kakano bali muzannyo. Mama Sara ngayita Sara. Muwala we ye Sara. Nakato Blessing ageka. Mpuliranga mama akuyita. Wanji mama. Olengera. Katunulira ddala nga product of rape. Anti ke kakulu. Ka product of rape kali wano. Kati mama ngayita product of rape. Jangu mwana wange. Kalinga mama amuga jangu. Nyagala tugende ngo obudde bukyala bamujje mundeetere ng'abayita abatuma abaana be. Munnange nga bayitawo. Mama abayise batuma. Muli muzannyo obwedda. Nyagala mugende mundeetere taaba bannange eggulo saanywedde kamindi kange mpulire ennyonta endi bubi. Enkalamata enzita kati mama yalinga anywa akabindi ke. Mulete taaba mungi kolero ngenda kunywa ya mitwe ena. Balansi wange. Owulira temwerabira balansi wange. Ne mama totuguliddeko wadde ak'okunywa. Temuzannye ekyasinywa taaba gasiya mugende mulete taaba wange. Enkalamata emutta gwe enkalamata ekuluma eba y'amazzi oba mata. Ono enkalamata emuluma yenna awulira alakaasidde yataaba. Bannange n'abakyala nno nabo anti single mother. Oba n'ekyo nakyokunywa taaba nakyo kyamuleetera. Kyava kukuba yaleepingibwa. Yakwatibwa bukwatibwa. Mama n'alekebwamu omuze. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Kakano bakwate kubo bagende ku dduuka gye babatumye. Bannange embeera y'obudde nayo bwetyo. Ebintu by'ekyalo biba byakutambula. Kati baba bagenda. Aha. Sara. Banaye Sara. Nga tebasinkana munnaabwe. Bulidde. Kani nga mugatubule kiki ekikubuzizza. Ng'agamba gyali ewaka. Tokyajja natulabako. Kati nga baganga mutulanga abagala okunjoola. Kiki ennyo kyenkoze. Muwe munkyalira muba muziza musango oba mumera ebirogologo. Ennaku zino. Kati ng'asooka abategeeza ekituufu kiri nti taata obudde bwange abumalawo. Buli kimu ewaka nze nkikola. Takyanzikiriza kwetaaya. Mafuta. Kati aliye nantumye mafuta ngobudde tebunnaziba. Mafuta gakabaka. Kati nga muganti ogenda kunona mafuta. Nabakumbuza mulashite mu. Nenga mukyali ku ebyo. Mwe mujje wafu okundaba ko kiki kye muvaako. Amagulu. Oba mukutuka amagulu. Mwete mukyala. Mwe lwaki temukyala nze nkyala. Nga mugambula otunywezezza. Naye tujja funa akadde tukulabe. Tujja kujja tukulabe. Namugamba era kino kisuubizo. Tugenda funa akadde tujje tukulabeko. Kyali waabwe ate no bakyalira naye bo tebakyala. Nga bomanyi ab'emikwano ku kyala abaana abawala babeera n'emikwano gyabwe. Kati ng'agamba siwali tabu nze ate okudda eka ne mbalinda. Nja kuba ndi awo nga muyingiddewo. Kati ye mulagawa. Kyetugenda maama kyatutumye tutyo kyogera. Maama gyatutumye tutyo kyogera. Ekituufu maama omukadde ayagala kataaba wangi agenda kunywa ku kataaba wabula baddange namuganda nno mwekale mugenda kulya bijanjaalo yange oseeko ebijanjaalo bya kitaawo takusotta namugamba n'ekyo kanziruke nyanguwe musange yamutumye tebalina kwonoona budde naye ekituufu mujja si bwe kiri tujja kujja kati ng'aganja kubaayo nga mbalinzi ko bano nti kale bayi nga basiibulagana baabano nga bono yeeyongerayo munnange omukwano bwe gutyo bwe guli kakati munnange wajja wayita akaseera be baatumye ogenda okuleeta taaba baagenda ne bamuleeta n'obwamafuta ng'akulikayo naye oluvannyuma ennyo bano abaami nga bomanyi mu kuyonka enjaga bwe
kwata piina twakoledde bajjo baabano bazungu tebasasula twakoledde bazungu bakeera kunywanja kasi bafunamu ezenjaga nga bamaze naye kali esubula yali mu butiko bannange laba kye bayita obutiko omusajja yali mu butiko balengera makoola ga muwogo bino ebitiko biwanvu bulala biringa ebya Eastmoreland omanyi we twali e Jamaica kati nga tulima ebitiko ebyo nga tubisuubuze mu Eastmoreland mbwe ensigo z'obutiko obuwanvu bwe butyo mubazijjanga Santan Ochi naye omusajja avuganga ennyonyi nga ne ampusa akuba nkube owulira akayaga kyenkamanyiiko otandika okulaba nga ebire bisembedde waya ezaanikwako engoye otandika oziraba nga ez'amasannyalaze mbwe ensigo bazirimanga Santan Ochi ez'obutiko obutiko obujimukanga buno kati bali mu mboozi ekyamazima ye bayanjaga owulira bwekuweereza kyova olaba enjaga eyo ekujjako okuyiiya okukola otandika ofuna feeling nti wamalayo otandika okuliyetinga story mu kitwe kya nnyoko ng'owulira za ddala Santa omelette ekitege nange era ennyonyi omusajja yali atuwugudde kati yasooka n'agijja ekabale tugenda okwetegereza tuti yali atomedde yali atomedde era twalaba akanaala ka Fulansi kati kumbuba bino bivaawa bijja bitambula mpola bali ku speedi za nnyonyi tewali n'omu ku bo yali asaziza tiketi ya nnyonyi kati bano babamanyi kwenti obiraba wedemu pikini mama dem kati bano bapikini mama dem kati bapikini mama dem gwe sooko gye bino ebivubuka binywenjaga naye tebiina muwala yenna gwe baali bimanyidde kati ono nga babuuza mwe mutuyita oba njaga gye munywa nkwendi ozala walanka kati zino product za lepu nga si ya buloolo okimanyi oba nyoko bamukulepinga mu bulepinzi naawe kiyinza okugoberera nga baagala okulepinga laba entambula aba firimu baabano kakati munnange nagambye ovuddemu Emis Productions natenga bulijjo era zigenda mu Elslage Films nateera essimu eri 0703415308 kakati bwe baveeyo kati lwaki leero ndese eno nagambye nti eno mukava mwana tewaba atulengera naye baluleeta mwana kyangu tokere n'akakoomi ono aleese munne ebbali mwana nzegana amatwale sigagadde mwana lwaki onyingiza ettale mwana musota gukulumba ku ttale eyo n'ogulabanga eggongolo agendayo mwana jangu mwana makava likago sigagadde kati labayo mwana kati kumba ontagadde kava zoono mwana ono yeyiiza kava jangu kati wajja oleese gwe njangu wano obeera kumpi oba olengera Santan Ochi okitegeera tuula ojja kulengera I love Japan tuula jayo embwayo sa bintu ebyo kati ono nga kalira ng'asooka akwata ekiti kati nga gyakikuma buli kaseera babeera ku kiti babeera bakuma koomi leeta tokiremezaamu nnyo tolemezaamu nnyo eryo lyessanyu lyabwe eryo lyessanyu lyabwe kati nga muga mwana omanyi kikyate wegatandika okulinnya olaba munne waba amulaba kiki anti kati waliwo emaali eriwo anti kati nze kwendi oba olina okuba nga onzijamu essaawa yonna kaakati ssebo mbona alina pulaani y'emmaali naye mbona ayagala ssebo okutwala 70% ate atazise emmaali kati nga mugamba olina okitegeera wano wabeerawo ssebo komanda leeta ggwe n'akabanga bali ku bubanga akabanga ako baba kaba kakambwe
laba ono bwatunula kati noono olwalinnyisa gwe jajja lengera kiddemu oyo mukazi kumbe ono alaba mbuzi eyo mbuzi naawe eyo mbuzi galinye ono yamulese bagokere mu ttale oyo demu naawe tolabane eyo hipusi eyo demu nakuba akafaananyi ng'alaba alumbye alaba ekikyala alaba kimaali va kubiridda ku bino gwe tolaba yipusi gweolinga atalaba yipusi kati najjako akabise alengere bulungi ataddeko bayino cula naye gwe nange ndabanga keko jajja bweba mbuzi ngenda ginuuna bwoya labaka gwe nze leka nze mbasooka bulijogoleka naawe ze basookayo naawe lekaleka gwe nga balumba bamanyi balumbye muntu olaba ebagamba mbu kigozi yakutte embuzi emize giveeyo ne bagwira akabuzi k'abandi efirimu egenda maaso njagala weetegereze kaakati oluvannyuma ennyo tugenda okwata erudda kati nga mugaba ne bulijjo mulimu obutunda baneyo kimanyise nali sinywanga ku butunda kati ono ali ne mukwano gwe mu butunda bali eno bali mu butunda bannange maama yabulima kunywera ku mmere bano bo butunda banywa kali fresh ono bukyanga abeerawo tanywanga katunda kali fresh kati buliyo tamanyi butunda gye buva oba amanyi obutunda baba babukolera mu factory obutunda sebo bulijjo babulima bannange kale ffe ku mmere bulijjo tunywerako mazzi kati tuba tuli awo ogenda okwetegereza abalenzi be Santan Ochi yo story chiman kyekiriwo wadankian gwe sirika sigamba gwe yo gano sigaagalira ddala gano jukira go gamuzoleya kati galina engeri gye gatandika olabamu ono era gatandisa omwesibako mwagala ki tamanyi kyetwagala eruli mwakola ki mwali were mwagi mwamalayo kati enfo kyerikiriya teryaluleeta ono n'atandika bayodde munno atandise agenda omuyita Christine amuyita tondekera kizibu ono atidde gamututte ndaba bannange simuyambye enkoze ntya gamututte ono n'ayuza kati we gamutwala ogenda okuddeeka kati kumbe ono muto we ali enaayoza ngatto ali mu kwoza ngatto muto we munnange ogenda okugira maama wuuno akomawo maama oba avaawa yenna ali wano akazeekaze akooyekooye baana bange owaye temwagenze kundetera ku katunda ye Sara aliwa Sara yagenze dde okuleeta obutunda nanga nsigale nga njoza ebintu noleka Sara agende yekka namuga nti nze nasigadde njoza wano ye n'agenda aleeta obutunda kale yali yabagaana ng'otambula bokka okuleka muno n'agenda yekka si kirungi naye oba avaawo awulira akooye kati nga balinda Sara yagenze mu butunda kumbe Sara bamuwaludde dda bamuyingiza ekisooli mukazi wattu yakandako bamulera alaajanye bannanga alaajana gavubuka gamunywezeza lino ne lisooka limukwata obulago n'alaajana nti nedda go gagamba kimu nti ye bannange musunsula ndaggu n'alyoka agaziya ekkuba erigenda mu magombe
ayingira amagombe ga munne ayingira magombe Saala agavubuka nga gamukola ebikolobero gamala omukola ebikolobero gavubuka nga gakwata mwana w'abandi nga gamusuula mu kataba. Efirimu egenda maaso, tunuulira weetegereze. Ekibuuzo kiri nti biggwera wa? Katulabe ludda wa gye biggwera ne firimu yaffe. Katumale okumanya ludda wa gye biggwera omwana w'abandi nga basuula eyo. Omwana w'abandi nga basuula eyo ng'ebbanga lyetooloola. Saala baasuula mu kataba. Kale nno nga wayitiddewo ddala akabanga, twagala kubanga tumanya ludda gye biggwera ne firimu yaffe. Tulaba Evilweed, enjaga y'eddalu, enjaga y'ekibi. Kati nga wayiseewo akaseera, njagala weetegereze. Olwo maama akwata muwala we omuto bayitawo. Kati musajja mukulu yali atudde wano, agenda maaso ali ku ssimu. Tuutuno ogenda okwetegereza bano basonze. Ono gwe bayita Ssennyonjo Saidi Ziwa, original names, twamujjukira mu firimu nga Serubambula. Kati nga bayitawo. Bulungi. Oli otya ssebo gyendi? Osiibye otya nno? Ssebo munnange oli otya? Osiibye otya? Oli otya eyo? Ng'abalamusaako. Munnange obuzibu bwagudde. Kati ng'amugamu ne tulina ekizibu. Saala yabula. Saala yatubulako. Amazima. Saala yagenda mu butunda, ennaku zigenderedde omwana tadda. Tumunoonyezza mu butunda yonna taliiyo. Kati naye bagamba ali. Kati we yabula mu butunda bagambye ali wano. Wano waliwo mukwano. Edda nti mukwano gw'ono gwe batera okujja okuba balaba, tetumanyi oba yayinza okuba alina kyamanyi. Tulowooza nti oba. Kati ne tugaaka tujje tubuuze oba bo munnange abaana bamanyi okukyalira bannaabwe. Kaakati nno gwe bagamba ali wano. Gwe bino bano bye boogera obitegeera. Balina bye bagamba obitegeera. Kyokka ono yali naye mu butunda. N'amuleka ng'afunye ekizibu ye n'adduka. Teyayogera. Gye mikwano gyammwe egyo. Wakoma ddi omulaba? Gwe munno gwe boogerako wakoma ddi omulaba? Ndudde. Nno ndudde omulaba. Saala munnange. Munnange Saala yatubulako. Baali bonna mu butunda. Laba ono bajja asirika n'atayogera kintu kyonna. Emize gy'abaana abawala. Kaakati nno mulinga abatamanyi mize gy'abaana bawala. Abaana abawala batambula, ayinza okuba alina omulenzi eyamugamba n'ajja amubuzaabuza. Kati mwe mujja kudda wano. Kati gabalemye okugenda mube nga mumukimanya abawala balaluka, ayinza okuba eddenzi lyamulimba. Eddenzi ne limulalula. Kati todda wano kubanga mumala budde. Nga tekigudde ku yo. N'amugamba munnange okyogera bw'otyo ng'obwo si yabuze. Onaatusonyiwa. Naye tusonyiwa akamanyiiro. Tukoze ensobi okukyama wano. Ng'omuzadde afaayo. Bwe yamanya nti oli yalina mukwano gwe, ne bajja bamubuuzeeko. Naye ono taata mulala. Ebigambo ayogera birala, mukambwe bulala, kyamuuka, tategeerekeka. Era kinagguka bukinaggusi. Omuntu n'omugamba ekizibu n'alyoka takufaako bw'atyo bagenda beemulugunya. Kati ono yasigala alabula muwala we, wulidde. Oli yabuze n'abalenzi, naawe ogezanga n'obula nawe. Nja kukuba ekyo ekitwe nkyasenze. Bwe mozola amaaso gakireko envunza mu kibondo ojja kundaba. Leeta olugezigezi wano. Kaakati munnange efirimu egenda mu maaso. Wayita ebbanga wano we twatandikidde. Kati Saala ng'amaze okubula, toyinza kinomolayizinga nti omwana yabula kyaggwa. Naye waliwo akaseera akatuuka nga tolina kyakikolera. Kaakati lumu ono aba ali mu kulya. Laba Saala bw'atandika okujjira mu kifaananyi eky'ettosi. Ng'alya ttosi, jjukira baamusuula mu ttosi. Ono akiraba. Ono akiraba. Akiraba. Muganda we alya ttosi. Saala. Saala ne bw'atuuka enseko ttosi jereere.
yali muganda we kye yafunanga ekirooto ebiseera ebisinga kya bulijjo emizimu egifudde mu kunyigirizibwa kimanyi okunoonya amakubo engeri gye giddira abalamu naddala nga enfa yaagyo mwalimu okunyigiriza. Tujjukira firimu ya Kuro. Kati maama ali wano alonda bijanjaalo, ali mu kulonda bijanjaalo. Maama agenda maaso alonda bijanjaalo. Kati ng'ono ajja muwala we ng'amugamba maama obwedda oli eno, ng'amugamba nti obwedda ndi mu kulonda bijanjaalo. Kati ng'amugamba naye nina ekirooto kye ndoose. Kati ndoose nga ndi mu kulya emmere ne Saala, naye Saala ne mulaba ng'alya ettosi. Ekintu ekyo kinkanze nnyo, omuntu okulya ettosi ng'ate afaanana ttosi. Kirooto nnaba ki? Entiisa gyajjiddemu ono. Yali muganda we naye omuntu okulabika bw'atyo. Kati maama yeebuuza, kiki ekigenda mu maaso ku mwana wange? Ekigenda mu maaso ku mwana wange kirabika si kiri. wayinza okuba waliwo ekyatuukawo ku ye, n'ekirooto kyoloose kiyinza okuba kirina kye kitugamba. N'agamba nina mukwano gwe nali mmanyi asobola okutuyamba okutuwa amakulu g'ekirooto ekyo. Kabe kasinge twandikutte ekkubo ne twolekera ne tugenda atuvuunulira ekirooto ekyo nyaabula. Kati ng'amugasa okuzeeyo ebijanjaalo tusitukiremu ng'eyatega ogw'ekyayi, ng'eyatega ogw'ekyayi. Kati munnange embeera ng'emaze okulabika bwetu, tugenda maaso ne firimu yaffe. Kaakati waliwo eyali yeebase, ali wano awummuddemu, yalaba ekyatuuka ku munne n'atayogera. Bajja ne bamubuuza oba yakomadde omulaba, yasirika. Kati ali wano agugumuka, awulira omutima gumutyekuuka, omutima gumutyekeera. Efirimu egenda mu maaso, njagala weetegereze. Agenda okwetegereza, agenda okwetegereza. Kati kitaawe avaayo mu nnyumba agenda okwetegereza muwala we alina ekintu ekimusatta empi. Ono ekintu tekirabika, taata agenda okwetegereza empi. Wangi omwana abadde ki? Omwana abadde ki? Agenda omuyitaayita, amuyitaayita. Omwa agenda okuyita Nabiryo, Nabiryo luwe, Nabiryo luwe. Taata yatunula amaanyi ne gamugwa, n'akuba omulanga Sempala. Nfudde nnyabo, sikirabanga yamala akiraba. Egenda maaso, nagamba it's all about else Radio Films. Essimu eri 0703415308. Njagala weetegereze. Ekyo tikisoboka. Kaakati yatuukira mu ssabo, jjajja ekintu kyakubye omwana wange, empi zaabadde 2 nazibaze. Jjajja wuuno namukwaya Aisha Original Names. Jjajja munnange n'amugamba nti ekizibu kiri ku muwala wo. N'amugamba nti yafuna obuzibu mukwano gwe, oyo yadduka buddusi. Kaakati nekyatwala munne naye kyalina omutwala n'adduka. Kati munne gyali si musanyufu mu nsi y'emyoyo miranga myerere, teyamuyamba. Bajja ne babuuza oba yamulabako ne yeewakana. Banja lya mwenge liggwa na mwenge, weegaana mukwano gwo mu buzibu empi zikwakiramu. Kati mujja kitegeera, wano tetuyina ddagala ly'abampisa mbi. Tambula ogende tonkubye emizimu, fuluma onviire. Jajja kati tonnyambye, tompadde yakalagala, tolwa wano kikambwe kuba naawe kijja kukima. Fuluma nga atazze, yangu watondwisa mpisa mbi, omulaba omutwe mutunula mpisa mbi. Product of bad behavior. Kende bawu, kenda gasiya. Saagala tikwenda nkukobeire, tambula ozira butankuba mugongo. Kati abafuluma kumbe eriyo abayingira. Ono kyava atunuulira essajja lino erigenda n'aliziimuula. Bagenda ewali lisaba obuyambi, teryayamba. Jjajja ono afuluma mumanyiganye nti
Nansanso okubala. Jajja ng'abaaniriza Jajja ensonga. ng'amugaa jajja ensonga eriwo. Omwana wange yakwata ekkubo n'abula tetwamanya mayitire. N'amugaa neemuna ebbanga lyetoolodde. Tetuddangamu mulaba ebbanga bukyanga abula. Naye muganda we yafunye ekirooto. Era bwe yafunye ekirooto ne ŋŋamba situkiramu. Yogera ekirooto. Kati ng'agamba yabadde mu kulya nga naye alaba ali mu kulya mu kirooto. Kati n'alaba Saala muganda we yabula. N'agamba nabadde ndi mu kulya emmere nga kuli muceere na nnyama naye ng'ate oli ali mu kulya ttosi. Oyo omwana ekirooto teya. Omuntu okumulaba ng'alya ttaka. Yalya ettaka. Katulabe. Jajja akeberera mu kinu. Jajja akeberera mu kinu. Okebera lwakoona mugumu. Baba Jajja yalaba olwalaba bw'ati. Jajja kyalabye olwalaba omwana alya ttosi yafa. Omwana bamutta bofu. Yandikirawo kaaba. Mwana bamuttira ki maama? Mukazi wattu yakaaba. Namugaa njagala ove wano. Njagala ogenda ofuna olugoye olw'omwana wo lwonna lwe yaleka. Njagala olugoye olwo bw'otuuka mu lujja toyingira. Olufune oluwuube ebuvanjuba n'ebugwanjuba nga bw'omukoowoola omugambe nti njagala oleete abo abaakutuga nga baavula. Bajje nga baavula. Mukazi wattu ebisa byaddamu ne bimuluma. Abazadde bano be bamanya be bayitamu okuza abaana. N'omukwano ogubeera wakati we n'omwana we. Mukazi kakyattu amaziga gakiyitamu. Omwana wange maama yawulira ng'afa. Ennaku n'emukwata mukazi wattu. N'amugamba yanguwa tokaabira mu ssabo. Bajjajja tebaagala bayira maziga. Tambula genda ove wano. Yanguwa otuuke ekyo ky'oba olina okukola mu bwangu ddala tolwawo. Ono muganda wo olugoye aba aluleeta gwe toyingira mu nju okuggyayo olugoye. Ogwo omukolo ogukolera mu luggya. Bannanga abavubuka kiki naye mazima ddala kakati byamuttira maanyi maama. Bamuttira maanyi woowe. Efirimu yaffe egenda maaso njagala weetegereze. Nagambye evuddemu Emis Productions natenga bulijjo. Era twagala kubanga tumanya ludda gye bigera ne sinema eno. Tugenda maaso. Ekibuuzo kiri nti bannaffe ki kye bazzaako. Tunuulira weetegereze. Kaakati nga batuuka bava kubanga bavuunuka makulu ga kirooto baagamanya. Era mu kumanya amakulu g'ekirooto gano baagala babe nga bamanya kyonna. akagoye Namugaa yange oleeta olugoye. Leeta olugoye katukowoole omwoyo gw'omwana wange. nga sinakola mikolo. Sirina kintu ke ngenda kuzzaako ng'ogwo omukolo tegunnaggwa. Mwana wange N'atandika okunya amabeere. gano ge mabeere aga. Yenna abayego Sharifa. Bw'obanga yeggwe mwana wange wayonka ku mabeere gano. Amabeere gano nga wagayonka. Nkoowodde nsinzidde ebugwanjuba n'ebuvanjuba. Kwata. Kati yonna eyakolako ekizibu. Yagala muwube wuwe. Ng'ekiwejjowejjo. Oyo yenna yakusaako amaanyi. Okulaba ng'ofa mu bubi bw'otyo. Nga jjajja bwannyonnyodde. Njagala ojje. Abantu bano baleete nga baavula. Mbakoowodde mwana wange towummula teweebaka tolya tosirika toddaawo towulama oba wayonka ku mabeere gano okukoowodde kati njagala otambulire butuuleka emizannyo. Mwana wange situkiramu mangu bange yatega ogw'ekyayi. Oba baleeta bwereere. Mbagala wano gano Katonda wange. Bw'oba yenze nakuva. Muganda wange yangwako muganda wange era baleete. Egenda mu maaso. Kakati munange ebbanga
ebbanga lyetolola mu katini nnyo yakolima ekikolimo ekiba kyakwata kiba batabudde kiba kinoze. Maama yakoowola omuzimu. Abakazi abo tobazannyisa baliko amaanyi mayitirivu. Kati abaakola emitawaana baba bali eno bagayonka. Bali eno bayonka masada. Enjaga eno weba teriko kontule yinzo kuletera okukola ebikolobero ebitali birungi. Kati bali wano bagayonka. Kagobet original names tugenda maaso Evilweed. Enjaga y'ekibi. Bali eno bali ku malewe mudegwe. Bali kayaga. Bali kabanga bali wano. Bato bukwata. Okawulira. Enkawulira. Kati omanyi. Kati waliwo ebigambo eby'Abajamaika ebifaanana eby'Olusoga. Wadankiana. Ekigambo kino Abajamaika Abasoga bakitwala wadankana. Bakijja mu kyalo Jamaica. Wodankiana. Nagambye teriyo kintu kiri mu creative nganjaga badanisa okuyiiya. Ono alinga alina kyawulira. Omanyi omuntu alina ekyebikiro kijjanga ekisulo. Onkubidde ki? Gwe ekyokoze ekiriwa kyokoze. Kumbe ono akiwulidde amajja kituukidde ku luba lwoli. Mwana saakunzannyisa enjaga ginywe bulungi. Toleeta muzannyo. Oluyi super wodankian jakukowa gwe nowulidde naawe empulira oluba lukutte ennyonyogefu kiki mwana mpola mwana babano njakukuwa nze tonzanyirako nze nkuwa wodankian munange efirimu egenda maaso weetegereze tunuulira weetegereze tutuno ne bamuddamu olaba byotandise olaba ebintu byo olaba owulira vaayo tondeka gwa bitandika owulira kiboko ya uchafu kiboko kaye babali banaffe nga batandika nga beeyongerayo. Weetegereze firimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Njagala otunula olabe. Kakati oluvannyuma maama ali eno ali mu kumwa kawala kekyenyi. Namugane mwana wangu okuze. Olina okuba nga weefaako munnange. Ekyenyi kyonna kikutte omutunta. Oyagala kwefaananyiriza Sewazike. Olina okuba nga weefaako munnange. Bali wano ali mu kumwa mwana kyenyi. Ye maama ali wano n'abayego Sharifa original names. Kati tugenda okwetegereza. Olire eddubi gwe tonsamuliza amazzi vaayo nsale ejjengo sale ejjengo kuba ejjengo sale ejjengo kuba ejjengo. Kati bali wano bawuga bo balaba bawuga. Kati maama aba ali wano n'omuwala we ogenda okweregereza kuba ejjengo sala ejjengo basala ejjengo abano basala ejjengo. Olaba amaanyi genda gu efirimu egenda maaso weetegereze tunuulira. Efirimu egenda maaso weetegereze. kuba ejjengo lyo maama mwana wange
omwana efirimu yeno akabira essanyu limutta maama n'alaba abaana bano babadde banywanga enjaga era tekyewunyisa nti be bakola ekikolobero ekyo mukazi wattu yagakaaba mwana we gulu gamufamba tolaba nga bamukwata bukwasi omwana ebadde product of rape naye oba bakulepinga ate omwana gwozadde era abawuwo akuluma kyenkanyi nga gwe wazaala weeyagalidde abenjaga abeddubi maanyi ga ddogo maanyi ga ddogo maanyi ga ddogo maanyi ga ddogo yabakolimira yeebuuza lumbe ekirwe balifa lumbe eki bano atukaabira kati lumbe ndaba luttaye ate awoza lulifadde ate kubeddubi tuve wano kubeddubi tuve wano bakuba ddubi banyumirwa eddubi tuba tuli awo yesu bagamba alidda akomyewo yagamba beereete jjajja nga bwe yamugamba n'abakoona gwe kati obwandasitandi ne budda gwobadde okola ki kiki ekigenda maaso kiki kino tambulirawo kati ebikolobero byonna bwe mwakola wetegereze tunuulira mututwale gye mwateeka omwana mwamusaawa obudde buzze ku bunnaabwo obudde buzze ku bunnaabwo ababatwala bateeka abaana mwana bamusaawa kaakati nga bakkirira abaana bakola ekyajjabbu abaana bakola ekyajjabbu firimu egenda mu maaso abaana bakola ekyajjabbu wetegereze firimu abaana ekyajjabbu kye baakola baakikolera mu kasooli era baabano nga bakkirira mpaka mu misooli emmanga njagala wetegereze tunuulira bulungi baabano bannange mwegendereza abaniga mu society abaniga mubegendereze mu society muleete bali ku maanyi ga ddogo aba bwe batambula bali ku maanyi ga ddogo laba bwe batambula mujja kutambula kaakati waawo awo ogenda okwetegereza musawo kyeyalaga kyali tekisaana laba firimu laba wegatunula oli atunula ng'enswakkulo bitunula bulala maama ogenda okutuuka mwana wange nga yafa bubi maama mwana basuula eri mu kataba basuula mu kataba bitunula ng'enswakkulo birabe laba kino awengene ekintu kye mwakola si kirungi mukazi wattu yakanda gakaaba mwana alaba omwana we mwana wange nga yafa yazirikirawo yazirikirawo kaakati nno jjajja bwe yatunuulira bano we yatunuulira bano yabula nabo
ono asigala akaabira maama we. Bwetyo bwerabise. Ekibuuzo kiri nti bali jjajja bwe yabeetikka yabatwalawa. Ebadde Evoid. Abadde Eminate nga bulijjo. Tubaagala nnyo mwenna abatuwagira. Abankuumire. Bwetyo bwegenze tubaagala nnyo.